Bassebo ne bannyabo abagala abako n'ab'emikwano, tuli ku Makutano e Nansana awagenda okuba endongo olw'omukaaga ennaku z'omwezi 22. Tuletedde mbadde nze kusinkana baganda bange ab'amawulire basobole okubeera nga babategeeza eyo nti ddala ekintu kyakoze eki kyedomodde dda. Weewaawo. Era nkikola lwa mukaaga buli mwaka, nkikola buli lunaku lubeera lwa mukaaga olw'ensonga mba njagala enkeera bakyali bange aba bodaboda basobole okubeera nga ate bawummulamuko, kubanga basimba akagere mpaka enkeera ssaawa 4. Kakati omuntu aba olina okuba nga abbulukukira mu lunaku lwakuwummula, awummule bulungi, kubanga eno endongo y'okusimba akagere bw'ogivaamu kituufu n'omukyala aba asaanana kuyisawo nti baby, kulikayo. Emyaka giweredde ddala kati nga tugenda myaka nga 7 nga tukuba endongo eno buli mwaka, buli mwaka, buli mwaka, era abawagizi baffe tebanvangamu, bajja. Kitegeeza nti nno ebintu bye tukola birabika birungi, kubanga nze sibona yenze omu ku bantu abatabonaabona nnyo nakwegayirira bantu bange nti mujje, wabula mbategeezaako butegeeza, bambi nga bajja. Era mbeebaza abawagizi baffe, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bangi bagamba tebujja weza wadde mwaka, bagamba bigambo ki oli mwaka gwa? Ah, Katonda yabisetinga, si be babisetinga. Mukama Katonda yabisetinga, bo baba boogera nga baani? Katonda ono yabitetenkanya, ate era Katonda yatuleeta. Kyova olaba fe abatweyimbyemu okutulwanyisa, okutusuula bangi nnyo, naye buli bwolwanyisa omuntu Katonda gwe yaleeta, obanga anyonyogera Katonda yennyini direct, gwe Katonda gwe gwe ate ate nga ye Katonda nantamanyiirwa. N'olwensonga eyo, ah, tukyaliwo nga Katonda akyakkiriza, era olunaku lwoliraba nga tetulabawo, omanya nti era Katonda eyabigera ate era ageze ekirala, naye nga tubadde tukyaliwo era tuyimiridde bulungi, tukyebaliza Mukama Katonda. Emabegako mwali musabye nga mwagala kuba wali eri ewatera okubeera enkuuka. Mwakoma kuki? Batummawo, batummawo, netukomawo wano. Twali tusabyawo ne baga nti awo wabeerawo kivulu kya mutanda kyokka. Nolwensonga ne bagamba nti abaana abavubuka ba Ssaabasajja mugende ku makutano, era nti era ensonga lwaki twakomyewo wano. Bantu bangi bakyabasaba ekivulu, bagamba mukakasa lwaki temuteeka Kampala wakati. Mu Kampala wakati, obuzibu bwa Kampala wakati era ekisooka na wano wenyini nyini nyini tuli Kampala. Abantu abagenda e Lugogo era nabo bava eno. Abantu abagenda e Lugogo tebava Lugogo nti basula Lugogo mu kisaawe awo, era nabo bava mu bitundu ebyetooloddewo ng'eno oba oluddawa, era be bantu be bamu. Akuba kati kyabantu kyabalemera mu bwongo bwabwe. Waliwo n'abalina endowooza erowooza mbu abantu abajuza ebivulu byaffe mbu ku makutano wano mbu bava Masaka. Omuntu nno munnange n'akiremerako, ha bannange, abantu bavudde e Masaka wano. Bannange, abantu abaana ba muno bano bonna bwemulaba abali wano baana ba wano. Abaana abayizze nga bawulumula booda abayingira wano baana baffe bakuno, just lwakuba nti era omuntu bw'oba olina akantu kokoze tabulako ngeri gyagala kubeera nga mbwalagamu nti era kibaamu, naye nga kya butonde. Naye nga mu byonna kasita ebintu bijjula. Ekitugaana okukolera mu kibuga wakati ng'erugogo tewakeesa. Nze omuwagizi owange sirina bwe nsobola munnyonnyola ng'avudde Mubende mbwendongo tugimaze ku mukaaga mbuddayo. Era nze ebimu ku bintu ebirinzija ku ndongo ya kuno kwe kunnemesa okukeesa, wakiri ndigyongerayo mpaka mu Lwera gye bakeesa naye nga bukya. Nze buli wantu kati nga bwalayo twakuba endongo eggangu ey'okuddiza ne balitugisaako ebyuma ku saa 8, alinda banzize eggangu aliba mwana wa mwana tusobola okuddayo. Nze toyinza kugamba muwagizi wange mbu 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 endongo takeesezza genda. Ffe tukuba endongo mpaka ssaawa 4 ez'okumakya. Tuba n'olukiiko ku makya nga endongo ewedde ne tunyumyamu awo nga n'ebigambo tokyasobola byatula bulungi, embwa ogitaŋwa tuli awo. Kakati n'olwensonga eyo, ffe mikwano gyange, ekitulemesa okugenda mu bifo byeyo mu tawuni wakati butakeesa, naye nga tetulina bwe tutasobola kujjuza, tewaliiwo. Nga tuvuddeyo ku kyekivulu katono, n'ekibuzo kyenjagala okubuuza ko omuntu ayinza nga n'amusanga ate n'atakimubuuza, ebizibu byewalimu byakoma? Ebyo kati sibirabanga bizibu. Mbirabanga ebintu ebya bulijjo, kubanga byabaawo. Nagenda okubuuliriza nga abantu abasinga bonna bonna manyi kati ensonga eyo. Nyinza okugamba nagenda okubuuliriza nga buli ali wano agamba nti nga tewambuuza. Nabuuza bali kulenje eyo. Nayogeranga n'abakulu abali kulenje eyo ezewaggulu ezo baimwe bino bino bwe mwali mutandika okukola ebintu ebyabagagga mu obulamu mwabusanga mutya? Ne bagagga bye nabuuzanga ne bagamba nti nno obuntu bwatubonyaabonya. Naye nga kitegeeza naye nga oh, kale. Nange ssaabasajja baginyumya gomanye ebbeeyi y'amategula ojja ogenda ogalamuze gazimba ennyumba ya mwamba. Ah, bannange abasajja bagaseera hmm. Wali oyiye ku siraabu ah. ojja omuyiwa azimba mwamba zaffe ezo ne ziggwa bulungi hmm. Tereevu. Ekivulu kigenda kubaayo nga ennaku z'omwezi 22. Twogera ensonga ezirimu amagezi, otaliimu magezi. Kati nzira ku pulatifomu yange ey'omusajja omugundi bunyisamu ndoozi olukanyala naye mbamwera mwe munjoozi. Kakati tugenda kuba wano nga ennaku z'omwezi 22. JJ Events emaze okubeera nga ate yeteekateeka bulungi. JJ Events emaze okweteekateeka bulungi nnyo. Ngikozesa lwa nsonga omutima gwange gwajagala nnyo, nagyesiga. JJ esaasaana bulungi, ekyo tukyogere tukigaane. Buli woobeera JJ oba ogiwulira nti ekigambo kikola ki, kyogerwa. Ensonga lwaki nakkiriza yebeekulemberamu, endala ezijja zeyongereko bweyongezi, naye nga yesenkagala ekoze ku stage, sound n'amataala. Abayimbi lwaki mubagobye ku bivvulu? Ebadde wali noyogera n'ogamba abayimbi tobeetanga. Abayimbi sibaagala. Bajja n'abantu ne bakuba bakasitoma bange, kubanga bakasitoma bange abo kyekyobugagga kye nasigaza. Bakasitoma bange abo kyekyobugagga kye nasigaza. Nze buli bwonkyankalanya obulamu bwange, naye nondekera bakasitoma bange, nze oba onkoze bulungi. Mefujjo yonna eddala kola, naye nze nsigaze baganda bange bano, kasitoma baba basanyufu. Ebirala so kati nagenda okukizuula nga n'omuyimbi atandika muliso naye ayagala gye n'eggaali. Omubuuzi wa eggwani ti nze rasita kongo kongoli, nomubuuza wayimba ki, akayimba nambassa jangu ewange kavugira ku lediyo ki nga situkalaba nga adda kugambe ogenda okulaba nga omugamba wayi kale yingira ngagamba anti ndinda bakyali bange balinga 10 nalyoka ayingira nabo bayingira bakole ekkubo. Kati bwe batekawo ensasaga abantu betegereza ani ajja nga omuntu tebamutegeera. Bwe baba bafuluma ne bakuba abantu ebikonde, neŋŋamba nedda, nze ku lw'obulungi bw'abakyali bange tetugenda kubeera n'abayimbi. Wamma mujje banywanyi bange, wakiri mwesambesambe nga mubuuka nga endongo ekutta akati, naye oleme ku muntu atalina kukuba kkube. Career yammwe ey'okuyimba mwagikomyawa? Titubeerangako bayimbi. Naye muyimuzo. Tuzanyazannyamu awo, kwegayazagayazaamu awo. Tugira munange bwe tugira nga tukyamuka bukyamusi ne tuyimbayimbamu awo bye tuba twagadde. Ekirungi bwe tubiyimbayimba era abantu ne babyagala. So bw'oba nga olina ekintu kyogoba, leka kuwambagatanya nnyo bintu bingi. Nze ekituufu kye nnina nti Mukama Katonda yampa talents nnyingi, ekyo kyo nkyekakasa. Nze ndi munnakatemba, ebyo ebintu by'okuyimbayimba mbisobola. Nze ndi mukubi wa ndongo, ndi muweereza wa ku mpewo. Sijja kukkiriza kuwambagatana na bintu bingi. Mukama Katonda bw'aba alina wakuteereddwa omukisa, nywezaawo, leka kumulaga mululu mbate neza katemba. Nzaagala njagala neza comedy, kuba nze najja njagala kubeera comedian. Nakibagambako, sakibagamba munaye, najja njagala kubeera bamaliya kyabo. Nga weegomba Maria. Aye era nze nalina akamala e Kampala ennaku nga 4, ne ŋŋamba Lili Pazo nti njagala genda mu kandolindoli. Lunabeera ŋŋamba nti ku CBS omanyiyo, ne mugamba simanyiyo. Munange. Watuukayo ko batewatuukayo? Natuuka, nafuna boda. Lili Pazo nti mu Uganda yasinga okulamuza boda. Yannamulizaako boda awo nentwalira ku CBS 4000, yanzija salaama awo nentuukayo nenoonya Patrick awo nemugamba, taata njaga kunyingiza mu kandolindoli. Kale wadde byagaana, naye era nagenda nengobagoba ekirooto kyange. Kyaleka Mukama okubiremesa yabiremesa, alina ensonga, alina kyambalira. Nga mbalira omuzannyo omugazi. Kati ngenda okulaba nga ate endongo yaffe y'ennyaanya ng'esambye akajja ekabaludde bwekabalula, neŋamba alhamdulillah. Omanye okuba nga okola omulimu gwo nga tolina kugoberera nga lwotula emabega bwotolaba oyabula bwomu. Neno endongo yaffe gye tukuba titulina tuteeka ku pressure, tubeera tubeerawo buli kaseera. Ekibuuzo bone. Suuna, wasomoka Lwera. Weewaawo, ne bannalwera banno nga bwe mwasomoka abasinga bakuloopera ebizibu. Muganda wo Lili Pazo alina ensonga zakayanako, yali azikuloopeddeko? Lunabe lunabe oyo mulwanyi, lunabe oyo gwolaba oyo agira alina amaanyi. Nze ne bwe nabeerera n'ensasagge zange wano, yaŋŋamba, mwana wa maama tosirika, jangu oyogere. Ne mugamba nze ndi musajja munafu, simanyi ensi sigiteekako maanyi. Nemugamba ensonga zonna zonna Katonda bw'aba yazitandika omulekanga n'aziggusa nga bw'akoze eki nga bw'ayagadde. Nze okubaako ensonga gye njogerako kimala kuva mu mutima gwange, era we mba muwulidde nga nina kyenjogeddeko, mba nkyogedde nkyagadde, nga nesikyejjusa sikyejjusa, era nze omu gwe batawa amagezi ku nsonga gye mba njogeddeko. Naye muganda wange Lunnabe mumanyiko kimu nti musajja mulwanyi, alwana entalo ze, ogenda okulaba nga aziyiseemu. Sisobola nze kwesiga, simanyi, sisobola nze kwesiga gundi maanyi ga muntu Katonda gwe ndowooza nti nange ganankolera. Lunaba ebintu byali mu kulwana, nze mutaddeko maaso muganda wange. Ye, era oba oli awo bwate alumye gundi, ogenda kulaba nga abivuddemu, ate agizagiza ogenda kulaba nga abivuddemu. Kati engeri Lunabe jaggukamu entalo ze yamanyi, era nze mutunulidde butunulizi. Nze bwankubira tunyumya emboozi zaffe endala, sinyumya ku bya ntalo ze kuba simanyi kulwana nze. Entalo zagaana. Ebisaawo obijjuzza, sente ozifunye, naye tusuubire ku mulundi guno eno okutuleetera ku mukyala. Mukyala, bw'oyogera omukyala oba otegeeza ki? Alitokosa omutulageko. Gumalaga atokosa. Ha! Kati ekyo kiba kisaana ne mukiŋŋamba nga mu January, netandika okuteekateeka abakyala bonna basobola bwe naabalagako omu. Mujja gamba, abajja gamba nti eki kati nina okuyingira amagombolola, amasaza. Mukunzi, olina bakyala? Naye nga byonna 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 nsaaga, nkyabukuta nansi eno. Nkyabukuta nansi eno. Oba naawe emundu wagizza ku Eh, mwagala gombolola? kunoonyezaayo? Tukunoonya. Mwagala kunoonyezaayo? Bagamba olina Lidia gwe wabeera naye mu senior. Hey! Omwana oyo bamuyitanga Lidia mu senior 2, yampandiikira ebbaluwa nanteerako oluyimba. Mwati bakuwandikiranga akabaluwa nga basako mu dedications, kati ngaakuwandikirawo obuyimba, "You caught my eyes," simanyi biki. Kati omwana yassaawo oluyimba nga lwa Luganda, lwa Mariam Ndagire, baluyita Bakikakasi. Naye nti omwana oyo kyoba namwogerako ku lediyo namuwulira. Simanyi gyali, alabika alabika yeekaddiira. Oba tukuweyo munnamawulire? Mwagala kumpayo munnamawulire? Tu tonyongera. Abaana ba boda beesunze ebikyala byosuubizza. Abaana ba boda ngenda batikkulira abakyala. Obajjawo ku Abaana luno? ku mabiito. Naye security eyo, abakulu bano bagaye mbuno bamanyi obakinyawo ku mulyango. Batutunya, batuyisaamu emiti, batugobanga ente. Oba mbiki.